Agenda kuba ekivuluwa omukuba ennyimba zonna zimala yo sho. Kubanga obudde bwafirikana butono nnyo tetwafirikana bannayuganda. Mukeereeko, mukeereeko ziwere okuwera nti ssaawa 12 nga mujjudde. Abayimbi abasinga bagenda kukola bakole bakole kuba bwenninnya ku stage zigenda vaako. Olw'okuba tumala mukaaga. Afirikana bakujjako emiliyoni 5. Boyi Samida kiika emu mukaaga zifa. Okuyigiriza abayimbi discipline. So kati abayimbi abasinga bagenda kunkolera bakole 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 boom. Abalala bajja kunsangayo ku stage nga ndi kumaliriza. Naye tugenda kuba ennyimba kuva ku kanyi irengere mbata abiri babitya ani ayinza otulabatula mukama bamuyita Yesu wannaaza aye Katonda wange I need a miracle omwoyo we yali wano nitwali tugenda kuba non-stop muli afayo nnyo gyoli ayagala nnyo kwite ekimuyisa mukama abantu abaaba very very beautiful woman mukuyimba Mukama awetike kazo mukisa atako omutima gw'ekigwagala. Namu abajja mu kivulu Katonda abakulembere n'abagenda okubeera ewalala yonna mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Njogeddeko nti tulina emukono nga nnya. Tulina emukono nga nnya ku lw'omukaaga. Then ku Sande kyotera Masaka. Then tugeme ennaku olwokutaano lujja tugende emityana ku ggombolola nga 10-11 Luweero mu kisaawe. Abiruwero tujja then tumalire ka 12 kwa spouse nanza bananga tuyanza nyo sebo tuyanze mtosabide kyambaga pastor anya bena yange nze yange eyo twajivaka eyo twajenenya eyo twanga eyo twajikukana ko twajita twajitera dara batulinze ovuma no nanaye kama kuwa mtu amina thank you I will see you guys tomorrow muna jabana ye twita kuja yes yes kale tata amina pastor kati okusituka Hey, okay. Auntie, what are you doing?